Mwabale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Amanya nze sigawa mulishiti. Mbagala nyo ena jimusinzi ilo kubanga mugoberera. Itakunambele ya wansi. Wena kubela ngo janja bibuwa endwa dezuzu na zuna wa manga. Katika akati, omuyimbi alien skin alwayuna kula mukwaga. Yali agenze kawe wankulukuku okuyimba. Wankulukuku ye wali final iyo mpira gwa masaza. Busiro yali ebisanya ne Buddu. Eroka kananga busire wangudde. Katika akati, omuyimbi ono bagenda maso n'okubeera nga bamukwata. Mu kumukwata, era we batuuse ne bamuwolekeza awo ku poliisi y'e Kibuye. Baali bamuvunaana ki? Jukira ono, ng'ennaku z'omwezi 22, omwezi we tukubye emabega, ku bbaala ya Vox. Nonno, yagenda maso n'okubeera nga akuba bawunsa amanyikiddwa nga Ntale Tone. Kati mu kumukuba, munnange omwami ono Patrick Mulwana amanyaga agaddala yajjanga ku social media waliwo omwana abamuyita Champion Gudo nga yagamba nti yagenda maso n'okubeera nga akuba bouncer era bwatyo ng'agattako n'okuduula bwe batyo baatandika okumunoonya mu kumunoonya naye ngera walabikako mu mawulire era ayogera bibye era akola bibye era kwogatta n'okwewaana nonno ono, era ne saidi ze ye mukono, mbu aina ekivuli kye bamupangisaako okuyimba, najja ng'obudde bukyali, nnyinikyo n'amugamba, munnange wali badde ogumiikiriza, n'amugamba kale, nzi sijja kugumiikiriza, era bw'atyo n'atambula n'agenda. Nti ate we zaali zikona saa 9 ogw'ekiro n'amukubira, n'amugamba abantu bamaze okuyingira nga wabadde oyagala nzije ennyimbe, ng'ate olwedde bamaze okwekyanga kozesa n'okwonoona ebintu. Kati ono, kigambibwa okuba nti ekyamukwasizza kwe kuba nti yakuba bouncer. Baamunoonya n'agaana okweripootinga ate n'agaana okwetunda. Kale, bwe bityo bwe bibadde sadize eyo ng'omuyimbi alien skin bagenda maso n'okubeera nga bamukwata. Jukira, ono nno atava ku TikTok ate atava mu mawulire. Yawangula upcoming artist award eyo anaagiwa Tom D. Ya gama nti yali agwana awadi esingako kweyo wabula sose ye yapo coming era najigana nono siye muyimbi yeka yeka akyasoose okugaana awadi yapo coming mujukirawo no muyimbi Eddy Kenzo yagaana awadi bwetyo era najiwa koko finger nga gama ye yali agwana ekisingawo kati ono siye asoose alina nyimba nyingi nnyo kati ezi trending obe ziliko kuliko danger tonkaka lockdown nini endala na ye kirabika okuba nti nno manya omuntu buli wakutunuzaamu nnyo kamera oyogera ebitasaanidde oyogera ebitajja akisingako woba ne music no focusinga ku biziko omupya omala golowooza okufulume dhani okwogera ennyo kati omwami ono nze ndaba abamawulire bamutunuzaamu kamera n'ayogera n'ekyo ekibeera tekisaanidde munonga kw'otadde n'okuteeka mu ezzalawo n'ebirala bingi naye katulabe wa gye kinaamukomya na wa gye biraga kubanga mulaba kati abayimbi bangi nnyo bajja mabegako awo kubaddeko kididi ne kubeerako bazabaza kati saawa zineno waliwo omwana yazze owa chairman ya food day anaabalala owulira bulungi nnyo kati oba oyina kunoonya mu butuufu kikitwala music wo maaso kubanga ebigambo ebiyitirira obungi ate bisobola okubikka omuziki n'olabanga omuntu bw'akusanga takubuuza ku music wo mupya okuleka okubuuza ku bintu ebiteetaagisa ebiryawo ebityo kale bwe bityo ebikwatagana ku muyimbi alien skin enzesegawamu lishidi.